Omukolo gw'okwongera okunyweza enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo mu bitundu bya Kabalagala guteekeddwa okusala ky'ekkanisa ya St. John's kikuba mutwe. Gwetabiddwako abantu bangi wamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ssaako ne bannabyafuzi abaagala okwesimbawo nga bonna bavudde mu zooni 13 ezikola emiruka 12 egikola Makindye East. Abakulembeze okubadde bassentebe omubaka wa Paalamenti John Simbwa ne arasisi wa Makindye Henry Kitambula basabye bakulira poliisi nti bwe bakola enkyukakyuka mu poliisi e Kabalagala basooke kubeebuuzaako kubanga abasirikale abaliyo babalinamu essuubi. Ndi musanyufu nti bukya tutandika enkola eno obumenyi bw'amateeka bukenderedde ddala mu kitundu kino ekye Kabalagala. Tutuula ne tutema empenda wamu ne tukola omulimu wamu, n'olwekyo tukusaba ssebo ozaayo amawulire omukulu mutugambire nti tuli basanyufu ne ttiimu eya poliisi gye tukola nayo. Ffe abakulembeze b'e Kabalagala tukiririza wamu fenna, bwe kijja nga kyamuluka tukikwata nga kyamuluka, bwe kijja nga kya poliisi tukikwata nga poliisi fenna wamu. Avunanzibwa ku bakozi mu poliisi Andrew Face Kaweesi nga yakiikiridde ssaabaduumizi wa poliisi Jenokale Kaihula ku mukolo guno, yeebazizza abatuuze b'e Makindye olw'enkolagana ennungi wakati wa poliisi n'omuntu wa bulijjo era n'abaana obubaka ba Jenokale Kaihula. Era mukama wange kwe yaŋŋambye nti nsinziire ŋŋambe mu ab'e Makindye nti asiima nnyo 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 bye mukola ate mu ye kubanga community policing wano we yajja ekikolo bwe yasimba ekikolo ne ddala we yalijja. Kaweesi alabudde abaagala okuyingira poliisi n'okugiyambako nti bateekeddwa okubeera n'empisa. Ate era nga bw'omanyi arasisi nti tulina kaweefube ono w'okuyingiza ba crime preventers okutuyambako okukola emirimu, era nga buli kyalo twetaaga ba crime preventers 30 awo tujja okumanya nti buli kyalo kiina amatu n'amaaso ku bigambo by'okwerinda. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.